nali nafuna da information nga bantegezeza nti omusajja yagambye ndi omwana oyo mumutte. No. Kill that boy, we shall deal with the consequences. Can't accept that. Kimvunulire mu Luganda. Omulenzi oyo mumutte. Ebinaddirira tujja. Tujja kulaba. So, nga bannumbaganira nga banze kumalawo naye Katonda w'amaanyi n'esimatuka. Of course, bantulugunya nnyo. No. Nali wa mukisa nti ensi yonna yavaayo n'eyimirira nange. Museveni, si musiru. Bw'alaba ng'omuzannyo guyise ebiseera ebimu, agukola ki? Aguta. Ate kye kimwawukanya ne mutabani we. Bwe ntyo bwe nasimatuka. Naye ate ekyo kyayongera okungumya. Ne ngamba kaakati Yasini afudde. Kino okuntiisa. Naye ate bwe nkoma wano, abaafiiridde bwereere. Yasini afudde ng'agezaako okulaba nti ensonga enegguka. Engeri yokayoka gye nnyinza okutuukiriza ekirooto kye, ensonga eneguse. Twende mbere. Songa mbere. Songa. Netusonga. Bw'ova mu Arua, bakusibira wa? Filimu nnyo eyo. Arua bandeeta na nnyonyi. Banzigyawo. Banzigyayo na nnyonyi Arua. Ne bantwala eggulu. Era eggulu bantu ne bayita ono munene nnyo afande guti ne bamuyita netulirawo nga simanyi na biri ku nsi nga bankubye kubye da sitegera na kutegera baleeta mulambo gwe baateekawo mu kkooti nga baagala kutuukiriza lugero olw'amaanyi ne bandimandinga mu kkomera ly'amagye bantiise ku nnyonyi. Tikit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 
naye okwekalakasa bwekwasuka ne banzigyawo era banteeka ku nnyonyi digidigidigidigidigidigi paka ggulu. Ni watulaba kama tu watu itachi. Atugambie nti. Bamu tulugunya nyo. Era bamu tuwala mukoti ngatama nyibiri kunsi. Na ya soboro kumaki ngengeliji ya tambla miyona. Era ya soboro kutegeranti ya tambli la mnyonyi. The same person agamba bamu tuwala mukoti kutu kiliza lugero. Yali tamanyibiri kunsi.